Omukyala wa Martin Lukwago yawambibwa ng'onagamba nti waliwo abamukubira amasimu mu bitongole by'okwerinda ekyongedde okumwewanisa omutima. Naye nga bani abamukubira baseemwayi. Tusobodde okufuna ennamba abakulu kwe bayita okumukubira ng'eno entandisa 0784 n'ezirira ze tutagenda kwasanguza ku mpewo. Mu kugezaako okumanya aneenanyini layini ya ssimu eno era eri mu mannya gaani, twagadde okusindikako akasente ng'ekigendererwa kibadde kyakumanya essimu eri mu mannya gaani. Tulandise n'omutendera gusookerwako kusindika ssente nga tunyiize *185# olwo ne tuzaako emu ne tuyingizaamu ennamba eno omuwendo gwa ssente gwe tubadde twagala okusindika. Ensonga lwaki tutuzindika ssente nga gye biggweredde essimu tesobodde tuwa mannya gannannyini layini eno ekireetawo ebibuuzo bingi. Kino tukikoze ku nnamba y'omuntu wa bulijjo era nga gye biggweredde ng'ereese amannya gannannyini ssimu owookubiri gwe tubadde tusindikira akasente. Ye munnamateeka ate nga mubaka Medad Lubega Sseggona awadde endowooza ye ku nsonga eno. Aba ISO tubateebereza nti be bawamba abantu baffe bo ne CMI. Poliisi si ye bawamba. Bw'otwala ekyokulabirako ekyaddamulira, bw'otwala ekyokulabirako ekya John Bosco Kibalama, tebaawambibwa poliisi, baawambibwa CMI ne ISO ne babaterekako ku poliisi ate ne babawambayo ne babulira ddala. Otutuukiridde minisita w'ebyamawulire tekinologiya n'okulungamya eggwanga Dr. Chris Baryomunsi agamba nti ensonga zino si za lusaago era bw'atyo n'awaabula abooluganda lwa Martin Lukwago okwongera okutuukira ebitongole ebikwasibwako nga n'akakiiko akaleeseka eddembe ly'obuntu mwakatwalidde batwale ensonga zino. Ensonga y'omuntu okubula nsonga nkulu nnyo. Bagende ba providing information kati Human Rights Commission wekwatagana ne police n'ebitongole by'enjawulo lya gavumenti bajja kunoonyereza. Naye ekizibu kiriwo nti baagala kubikozesa ya politics. Baryomunsi agamba nti ebitongole bya gavumenti ebiwerako wabula bizze bikola kyonna ekisoboka okusiŋŋaana ab'eŋŋanda z'abantu abawambibwa, naye bano ne basirikira obujulizi nga buno. Babasaba information ne bagaana. Kati ba next of kin babawa ne bagaana kukooperatinga. Kati bayambe families ezo ngoba weziri. Bwe tutuukiridde ekibiina ki National Unity Platform okukibuuza obanga banaagenda n'okuwabula kwa minisita Dr. Chris Baryomunsi ku by'okuddamu okutuukirira akakiiko akaleeseka eddembe ly'obuntu ko n'ebitongole ebirala ebikwasibwako mu kunoonyereza ku nsonga eno, atwanukudde ati aba Human Rights Commission baali tebakontaktinga families ezisinga ne poliisi families ezimu tezikontaktingangako, naye ne be bakontaktinga babawa details zonna zonna ezibakwatako ne batabeerawo kye bakola. Nti omuntu yennyini eyawamba omwana wo, eyawamba balo, eyawamba kojjaawo, ate yagamba jangu tukolagane, kwegamba akulage nti omuntu waliko omuwendo. Naddala nga gavumenti eganye okuvaayo clean okugamba nti yes ono omuntu ffe twamuwamba naye twamugjamu amaaso tetusobola mulaga bantu, oba twamutta ne tumuwaggoonya ne zimulya. Kisaana kijjukire nti mu nnaku ntono zetwakakuba amabega akakiiko akaleeseka eddembe ly'obuntu mu kuyita mu ssentebe waako Mariam Wangadya yavaayo n'anafuya ensonga z'abooludda oluvuganya gavumenti n'okutuusa kati ze bakyalemeddeko okulondoola abantu baabwe abatamanyiddwako mayitire. Ono yakinoganyizza nti ensonga zaabwe zeetobeseemu ebyobufuzi ko n'okusiga ettoomi gavumenti eri mu buyinza. Olunaku olw'enkya katutandikirawo mu kunoonyereza ku mayitire ga Martin Lukwago yabuzibwawo ne banne n'okutuusa kati abatamanyiddwa ku mayitire. Joseph Seruwoza, BBS Terefayina, Ageesigika.